Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals kukamukamu Plaza. Nari mkulaba Delta TV, webali nyo webali nidala, elanga botulaba tuchagenda maso no kulaba omukolo gwababiriba no. Na imu kama tusasi dene tuwelanga tubafuna, nga bakava mukolo gwababa cha unyo obugole banange, bono webalabo inzo ga omukolo, haha, gwabade gwa jo. Nabula nga nyugo kama City Bridals ya teka mwesente, aliwali yeri kukamukamu Plaza kwa Entebbe Road, aina gowns ne changing dresses, ate gome sizino, osobolo kupelango zifuna ku Maria's Bridal, Charitas Hair Clinic yenkolako Mviri, ne makeup atira faba kolera dala ku mukyalo ono omugole mfunye omukisa kamba fune tukenda nyumya nayo batubulire experience y'omukolo yali ete omanye bisere bisinga tumanye okubeera ku mikolo jaffe ne tutafuna gane tutafuna budde olumu bogerako nabo atira bwe tuogera nabo ne baberanga bapapa leero bakakamu buli kimu bakirabye engeri bwe kyatambudde mu mukolo gwabwe oba okitegeera nga kyatambudde bulungi wabulanga guli mu essanyu banaye ensanyuso balaba ku Delta TV tukole. Kaya shanta. Muli mutia. Yeah, tuli nyabu. Babi. Wewe bali kumaliza mukolo. Mwami jago wewe bali kumaliza mukolo. Kali mama. Kumaliza mukolo. Omukolo gwabadde gutya. Omukolo. Twajoga. Twajoga. Mwajoga. Mwajoga buwalula. Twali twabetegekera. Nyo. Era December 15. Tulina okujoga buwalula kantanda batubulije. Wakana musimanyi. Ochi wakana mama. Ochi wakana. Chari chitia saidiye yo. Chari chakavi. Mtufu tuwa tege kwa mkolo kwa fene. Nguva mga yetuwa yitu kwa wagala. Nato wali chichame chona. Nwa tabibu ulamu. Na ye ilanga yetuwa kwa wagala wegwaji. Tucheva liza katonda. Resho, chari woko olu. Era yogera nga bwokute ku kyebbe ekyo yogera okwate kolyo ye wuwo baali bali mukunkolako era kasimu nakafuna kuva mu tawuni ebuwalula tibatuuse ani yakubira omukulu yennyini wapapa ogikwata awo ng'akuba nkugambye na papa naye nakubira nti tutuuse buli kimu kyonna sirina nsobi gye nsiwagamba nti waliwo omutwalo wawaayo kisebo omutwalo mdo nawe sideboard. Okay. Sideboard yo tata jiyangamba tijinja. Bine bilada byo na waleta byachi. Byali bilabo kusima mchala nge kubanga. Mchala wange jetuvude ni namufuna bili muenda. Ni namufunira. Mubulumi uwe chitale nyu walu byali wo. Nga tiba munja gali za niye katonda na vanga ya kola. Biche byali wa soka mufuni salubutu. Kiliza. Na hiya gamba ya galanze. Nansi. Hey, kale bambi. Betu wabi ilana ye. Tumali banga ati yansanga siri bulungi ne yajja n'omukisa gwange era bwe twamali banga nange nakituna kitwekoleddewo nga ninuka kasanti musasula kyasinga okwagala leero mugambe ekikuli ku mutima olwaleero ngenda muyimbira kayimba alo babra ngenda mubuuza nga akayimba kano omuyimbi bandi mwagala nnyo naye erinnya kayimba nti kyoyita bagambe nti eri yakwagala kyoba omanya nti ku gwe nalokinga okuzuula kuzibu nazuula ggwe bannaye kankomaawo bebi bebi kankomaawo kuba bambi mwana muwala ono mpuliranga mwagala nnyo era teeraliikiriranga nti bisobola okubawo ebintu byonna naye agume nti omukyalo omufumbi aba mufumbi simanyi nawe oyagala muwa kayimba kamuwa kamuwe ah sample that Olusozi lw'omukono ndulinyeko abalala mugira mukyalwambuka omuntu omutufu ono gwe mpadde omutima gwange aligutuusa kati omukono ndayira nkisimba kamanyo nti teguli fedinga ebiritwawula tuli bibuuka nga tuli seminti na nkokoto kati kwata omukono oseka kalabo nkusaba kabe kakaweta olwo kabenga kalambe kenda gabanu abalala omanyi ze kyendi olinga swiki eyakisa itala buli busembera wendi mwana gwe ezikisa njigoba njagaza kajanja lavu yaffe bagikolemu emombo abaliwo babula tusinga nabalijja bagisomemu butabo obebi njagaza kajanja lavu yaffe bagikolemu emombo abaliwo babula tusinga nabalijja bagisomemu bitabo Era
obasanudde katuwulire ebigambo ebiva mu ddenzi eddungi etto Ronaldo akasembeze ku mimwa wangi otiko gwaka kuzino sente zetulina wane zitevonya faba empewo tuleso ekirabo kino oba ekimuli otyo nga kirimu kalas nyingi kirimu n'ebibala kirimu waini kalas nayayero mweri yaffe yekikatuliki ekyo kigambo eri kirimu omucungwa guno manyina zagambye otyo ateekwa kusanyuka kumwana omubalagavu bwatyo oyo green gwomuteredde kukitegeeza ti ebirungi biri mu maaso gwenyagamba yugwaheti era yongera ogenda mu maaso okukola ebirungi wadipi ekyo nakyo kimaleeyo wadipi bulungi gamba omunwe gw'eryenvu gunogwasinga okwagaza kubanga oli mugonvu ng'eryenvu lino bw'olirya naye bw'omugondera gondera ddala tojjanga ogwo emirembe n'emirembe amiina eyo nebadde saala tuwasembayo olwobudde gera kati tusanyuse nnyo okubeera nga olina olabise bulungi atyo mwanyina zantumye okugamba wena wena oyase oyambadde ebyeru nga olaba ekimuli kino bwasanyuka bwati bayogera anti wano era alinga amata getujja wali ku faamu munawe bw'ofaanana bwotyo wera wena oyakanga akasana nga bwolaba kati ono yero wena wena omwakidde bulungi n'omasamasa webale kunyirira esambyeko bwabalemerawo omukolo gukoma wano kasita abalemerawo omukolo gukoma wano abayambya naye ayagakalekalekalekale ulira obukalo bw'omwana wange ng'agenda eri olwana olulenzi otyoulira yenyamba wooli akalulu kange sikawulira kanzikidde obuuyo obwo ulira ate obuuyi buno kale baana bange genda mbagamba nti mutuule wansi we mbaga nti mutuule wansi nga mutuula mutuule wansi budde bwonna ayingirawo kale katugende maasi era ku nsonga eya olwejajani jajajanaume olwejajanaume oyekamusungusungu kwasa omukyala jaja saara nambusi akayimba kuja kapozinge kayimbako kapozingemu ninze jaja saara atamuletedde kanzu tatayogere kwezo zaalina tatamukwasi
auto yuwa wezo moyika na karuru akamani mbele I'm going to go to the house. Tuzewo nebibala, tubili ya tebifungu ya vya fayo getu. Uwe wawo. Ukulu sicho kaa. Atele ndo kwezo, zisura zisembe duwa. Zizi kudize mpumbu. Oho. Nafe tukudiza. Uwe wawo. Sibu tuyazi. Ate era mbufu mwebumu, kiliza, echiwandiko chino, echila ganti, obwakabakabu wa Buganda, wate gedenga tuli wano. Era, tukwasa ekiwandiiko kino sebo tata kiriza omukwase ekiwandiiko ekyo wamone jajja nga kikakata era kitegerekeka bulungi nti abaana bano baaliko wano mu lujja lwo era ensonga zonna baazitaba ezimalirizibwa ogikwata nno bulungi mwembi mugikwata bulungi nkakasa nga temwagi wadde pampa egimala eyinza okusiiga kyoko kale Best one is here to live beyond you, no? Otio? I'm going to tell you what it is. What's up, Enkokin? I'm so busy. I'm going to put the new one. I'm going to tell you what it is. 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 What? Ah. Chevy. Hmm. You're going to be in a car. Eji mkwasi. Mko. Eye kanzu jiva kukwasi oji lawa. Nga mwala wange weye teka teka kujo kusala cake. Isawa yonatu kena kwa kabona. Kabona aja kubuza. Atandeo atekiteke kakoka mwala. Aja kubuza father. Mko. Mwanyoko mwayo na yekanzu yovajikuwa. Odanga mwye father. Era ino mwezi jite. Bakuwile mongare zamani. Mwana, mwe mtukirifu, amina. Amina. Congratulations. Katio. Congratulations. Mwana babura yalisa kutata we atira bwatyo nagenda nga awa kuboli daddy beautiful jajja mwami aluwa jajja mwami gwesiraba uwano yangu wako babura kwagala nnyo era kutekako empete nga akabonero akalaga sibiddawo baba My God. What a perfect match. Metron, Gabula best man. What's your? What's your? What's
nsanyukidde ddala olw'okujja. Zaani otyo ngende mfune ewataata ewataata ne maama emaama balyeko ngubagadde nyo bannange mubala wange naawe ogikwatanga mulungi empeo abakuba ekifaananyi mulimu olugoyoolo abasenta polokeke yabwe yiyo Barbara ni Ronnie Jagwe, Barbara wibali kuwagila Shari Chasaya Clinic ate Ronnie Jagwe wibali kuleta mkolo kudilta TV ni mchalo abantu HTM mbagala nyumu ndavida abena bingo, abena magoma, abomu chivu, abu doma mangeja abena hajatawa naiga na mwemwe na mkwana bali mkwana delta TV na mga oye Shari Tawafea kulilano kuchitemu fati HTM nemase mwena ba taxi mbatu mideko nyuma mchivi wa koleji ya urni mbatu mida wakalo meti bange de katikene wedding album mkwano mchala about Delta TV to call it. Osobola okubeera nga mukwana ategeka embaga ojja n'okolerawo akasiki oba ne wedding meetings walungi labi nze nno neyagalira mu bitebe bya ambiasi buli yasagala namaliriza kukola naye ate ngagamba nti gomesi nzijjaku Maria's Bridal enviiri ne makeup Shari Chasaya Clinic tusomesa abagala okuyiga enviiri tutandikira ku 10,000 ate era engoye eza gowns ennungi kuiragira ku City Bridals Kamukamu Plaza katika ne mulango tukamana n'omukolo gwa King Mijo ne Olivia. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kamukamu Plaza.